tuli kusente za nabanja. Nze Ibrahim Shamil atera nze Byakika. Kimanyiddwa bulungi nti mu biseera bino ebya COVID bana Uganda fenna tuli ba vulnerable. Lwaki ngamba tuli ba vulnerable? Amakulu fenna tuli beetaavu. Ng'obwetaavu bwe tuyina mu Uganda yonna abankuseere ngamba baliddeko si 10-10 egyanabbanja. Egyo 10-10 teri munnayuganda akyazeetaaga okusinza ku lukalala lw'omwakoze simanyi bayimbi, ba DJ, basituzi ba buzito, ba producer, tewali yeetaaga 10 kubanga omukuseere omutuufu mu nnaku 42 mu wiiki ze twakatambulako aba yafadda. Naye ki bannayuganda kye beetaaga? Mukwate ssente ezo obuwumbi ataano mu busatu mu obukadde 7 muzigulemu eddagala erya Covix ku siringi 6-6 muligabire bannayuganda mu Uganda yonna bannayuganda 47 million. Mwongerezeko ne masiki ya 10. Gavumenti ya Uganda ejja kuba esaasaanyiza siringi 7 ku buli munnayuganda. Bannayuganda babate baddeyo bakole emirimu gyabwe beenoonyeza emmere. Teri munnayuganda ayagala kufa nabo bajja kugezaako okwekuuma. Akasente ako nga bwe kadobonkanye ng'era kabafuukidde ekizibu. Musobola okukakwata ne mukagulamu eddagala lya AstraZeneca ne mugema bannayuganda bonna ku bwereere. Era nga bwe kakyadowonkanya abantu abasinga obungi mu ofiisi ya Ssaabaminisita, abanene mu gavumenti kabalemeredde. Mukakwate mugulemu ebyeyambisibwa mu kukebera abantu coronavirus, mukebere bannayuganda bonna ku bwereere. Buli omu amanye w'ayimiridde, olwo bannayuganda batandika okwejanjaba, abakozesa ennimu, abakozesa entangawuzi n'abakozesa COVID-X, ensi etambule. Naye ebya lockdown nti abantu babeere waka, gavumenti ya Uganda teyina busobozi buwa bannayuganda mmere, ne bw'esalawo nti egenda kugabanga ku buli munnayuganda 15-5, ekyo nakyo tekisoboka. Essente zino 53 zidobonkanye era tezigenda kusoboka. Bannayuganda tembeera nayo kwesonga nti nabbanja agenda bawereza ssente, tebiriiyo. Muwulidde minisita omubeezi ow'ekikula ky'abantu kyali Sengola agambye nti beetaagisa wiiki namba okwekenneenya olukalala lw'abo abanaafuna. Mukama we naye n'atomera Honorable Betty Amongi Akena n'agamba nti bo okutandika n'olunaku olw'enkya bagenda kugabira bannayuganda, naye bagenda kugabirako bannayuganda 5,000. Gufumiitirizaamu 5,000 ku bannayuganda abali mu bwetaavu olukunkumuli. 5,000 abo be baani era basangibwawa era basunsudde batya? Nti egy'etaano be bankuseere nnyo abeetaaga okusookerwako. So ebyo 10,000 tebijja kusoboka. Naye okujjawo nga mwagala gavumenti eyiike, gavumenti egwe, ebintu bibatabukeko, mugende mu maaso n'emitwalo gyammwe 10,000.